Breaking news. Walo story satwe zitambula. Ebiri muzimanyi, emu temujimanyi. Ebiri zitambula esoka, Dr. Musenero, yakwata milioni za Uganda, munana munana, na agenda agule mmese. Chani jizaba na Uganda. Mama nyabo. Echo kubiri, tuamaze kwa weekendi, waluo mvubuka ya genze munyonyi ya Uganda, na atundira mweseneni. Video ni zitambula, abantu bachi discussing ako. Chokanze na story yoku satu. Lona di mayinja. Yaliyo wa Eagles, kanafuko wa Golden Band, yalimo People Power, na agenda mwe na arimu. Yafunye omulimu, ogwa National Water and Sewage Corporation. Comment agenda okudaka olinga amazo chiwulira, agenda kubuza, ebe bitu kasizawa. Chitu ulagaba na Uganda betulimu, abagale byononese, abagale byekisiru, n'ebyekigwagwa. Bwogera ku development, na achievement, tebagala. Bwogera ku kintu kyonna kyonna ekikulaakulanya, tebagala. Lete ensenene bazaagala bajja discussing ako. Lete mese bajja discussing. Kakati, first of all, before we talk about mayinja, tusoke tuogere ku mese. Banange muleme kubeera abantu ba wansi. Mujja gamba Dr. Tyanyo awuliriza nyo government ya M7. Mese kikaki ze baaguze. Gwe mese z'omanyi eri yakulumira nika, yakulumira boxer. E mese gy'omanyi eri yakulumira lumonde gwateeka mu cupboard. Yaluma ku majigo. Ni mese kusinzira ku kikache mese kyegenda okukola. Wali mese zitegulula bomb. Wali mese zebagensa ake dagala. Wali ne mese za milioni dole 10-10. Nero akubagwe mese zo manyi gwe buli mese obuli wansi mu mito gente beyo eri mu kitanda wansi. Kati kitro gaba na Uganda abavu abanaku abazibu. Tuze ku mayinja. Mwali manyi mayinja agenda kufa. Bana Uganda kastoya ukana nabo. Nokwate kubeddala. Ngaba kubika, rest in peace mayinja. Nosanga naba labavu maa, kama inja, karabe, kagenda kufa, kasiru, kazunga, kamoro, katreita, kachi. Niyo gendo kutuna bantu kumi ya wali mkufumo musajoyo. Ngatekuli na asana kubeda house garowe. Mayinja nkuyoza ayoza, weba lufuno umrimo. Nse njagala nya achievement mbula mbwe nseno. Na abo position nimemuroza ntisibagara. Ninebi nungi bimba manyiku. Nwakubanzi kutunaba gama, nsajja kuchibuga kusini kamanyi. Sajja kuogera bya kisiru, sajja kugobera lumbuye, sajja kugobera penge penge, sajja kuuliriza segirinya bya yogera, najja kola bintu bya mukasate nfune sente. Mama wange nakyo bajali, kati achievement iyo neyo omuntu bya bafunye njigoberera, kubanga nange njagala achievement. By the way, nzo mu kubantu abasinga obunaku mu Kampala. Kubanga bonna ito omugagga kweno level mba musiru. Chokate banji bensinga, kati buno bwe buzibu. Bana Uganda begamba nya abantu bali ku level nabo. Nti omuntu asobola kuteeka mu data wa mutwalo mulamba n'ala balumbuye naye ate n'ateeka mu data adi campaigning e kanzo balimo mu awadi oba n'ateeka mu data gobera mayinja okumuvuma n'ofuna obufaananyi fananyi abuteeketeeke emitwe gy'abala emitwe gy'embizi mbu ateeke yavumise mayinja naye abasajja bano be mulaba there are some people bantu abalina kye bali mu society bw'obasemberera era neewuunya abavubuka kati ngenda kubawa ekyokuyiga ku bantu basatu. Asoka irona de mayinja, owokubiri ye bebe kuru, owokusatu ye bada mbaru gahari. Rona de mayinja mchikula che, musajja wa ansonyi. Nebo musembeda wanu, ye muntu kubeta go kuogera kona ye kubanga in experience, echisoka. Abaro oza anti mayinja mwavu muri imba. Chokate mayinja mwavu, kubanga buli muntu aina levo kwa hatu kanga mwavu, nga yaga lo kweyo ongera yo. Katibu levo yo kweyo ongera yo, abafu baba kusiko deku levo ya abwe. Chokate nga kwa yaga lo kweyo ongera yo. Tugeze, mayinja hizo kubaya itaga milioni 15 buli unako. Okweza, abakozi bakoza kumirimo je, ni nobula mguwa wabuli jonga. Itaga milioni 15, gwe milioni 15, zo sasa, zo kunganyize miyake nango olibu enu, okora. Yaze itaga buli unako. Just mu mirimo nga capital gwateeka mirimo kusasula abakozi kulyako kutambula buli lunaku neno osanga nga kikwanguira okutayipinga n'omuvuma oli mu siru kalabe kagenda kufa kitegeeza teweegomba ekyokubiri ye bebe kulu oyo jo yagambye nti asinga diamond bebe kulu kitufu asinga diamond mu ndowooza ye kubanga bebe kulu ze corporate man mwana wa mugagga akulidde mu fulati ndowooza ye tasitakiriza bebe kuru na ye njini achimanyi tidamondi ya musinga. Nilu achia gamati ya musinga. Ndi ye bebe kuru takiriza is a corporate man. Tagala guomu jerege. Oja kwe sanga. Nga bebe kuru experience jarina. Obama inja jarina. Ngo jeta aga. Nga ateba li free. Osobolo gena na kwa naba appointment. No gena na kono. Esawa wakili bidi. Nizibakote jikuyamba. Neba na Uganda. Wakili alaba Bobby Yanga.
oba alaba ka live akali mukumulimba ko omuntu ali ebweru egwanga simanya mu siri chi simanya weekolera ali mukuogera oli nadda nalaba weekolera byayogera mayinja bwaba akoze bira omusiru bebe kulu musiru kirabe namalevu. The truth is you are missing a point. Kubanga abantu bano batusinga fetubadde nabo kumpi bebe kulu nyangamba twali kula bondisa nangamba Dr. T obuzibu bwa way back 2018 nangati obuzibu bwa mkatinga gwe Dr. T oli mvubuka mugezi twali twogere bisere ebi nayo yagala okusanyusa nya abantu bwemwenkana omuntu buli wasanyusa abantu bwemwenkana nabo abera mwavu hamuchi gundu yangamba lumu Dr. T video je wakoze na video je nalabyo je wakoze wajikoledde bavu banno to make them happy. You are impressing your fellow poor people. Nientandiko okumanya ti Dr. T wano wendi nakubadde naka achievement kendiko nino kongerako olekerawo kujirega abantu nga mayinja toyina kyomwenkana. That's the truth. Musajja mukulu aluddewo mufitu zezenjawulu ate olwokuba ti yagenda bwendaale mutekitegeeza nti gwamutwala mu kabuyonjo nedda tekitegeeza nti omusinga amagezi abantu gwe balowooza nti tebalina amagezi balina connection zesobola okuyamba mu bulamu kyokka ate abantu balowooza nti bamakulu nnyo tebalina wadde connection obulamu tutambulira ku connections tutambulira ku experience z'abalala tutambulira ku warnings ne instructions z'abalala baludde mu fields kati ate ffe wano mu Uganda betujerega kubanga simple babuzira mu 7 omusajja owokusatu gwengenda okwogerako ye musajja kubaita Balamu baaluga hale wano wansi w'enjuba tewali musajja muyaye nga Balamu kyokka Balamu aliko ekyokuyiga nze bbanga lunali entabondere ne Balamu ku mikolo gy'abakulu Balamu asobola okutuuka ng'abantu bonna batudde eri buli omu anoonya kafuwa anaatuula kali corporate Balamu n'akwata olweyo n'ayera Balamu n'asiimuula Balamu ayinza osanga abasiimuula ku woteeri n'asiimuula nabo mu bisaati byeggo by'omuvuma kyokka Balamu bw'ayimirira mu maaso g'omukulembeze w'eggwanga yole Kaguta Museveni gwe gw'olaba ataliimu magezi omanyija galamba buwulire Museveni talabika Museveni buli muntu gw'olaba aleekaana gw'anoonya ne bannaddiini nabonna b'owagira ye yabaleeta ekitegeeza musajja w'amaanyi ne Balamu asobola okuyimira mu maaso ga pulezidenti sekondi 43 n'arobi nga biliyoni 3 ng'akozesezza ekitiibwa afunzizza ebigambo biri mu kontenti amala ng'atali on point n'atuula wansi enkya ne bagamba Balamu yatubbi n'osanga abala gwe b'omanyi ng'abantu ne babakwata batwale wa Museveni wa opportunity yonna nga tebasobola kuwogera badda mu kwesesa tuve ku Museveni kubanga ye mukulembeze wa byabufuzi olwaliro singa bakusitula okubaako pano y'abantu b'osisinkana opresentinga project yo oba okole interview can you stand up fluently n'oyogera n'abantu abo ne bakuwa omulimu nedda owokuna ye full figure mukazi muwemuzi ayina shida ze nyingi ng'obulamu bwakulidde musinza kumunenya bingi besinza kumunenyaako naye ate munenya kubanga kyeki muwemuza nga ayina abaana kyeki muwemuza nga wagira gavumenti abagisiga ekifaananyi ekibi ne full figure buli connection gye weetaaga wansi w'enjuba eri mu ngalo ze njogedde ku bantu bana njogedde ku Balamu ne njogera ku Ronald Mayinja eyafunye omulimu mu ministry amo National Water and Sewage Corporation ne njogera ku Bebe Kulu ne njogera ku Full Figure abantu bonna boogerega boolabanga abasirusiru be bantu be weetaaga mu bulamu bakubeeko be bakukonekitingako oba bakuyigirize engeri gy'olina okukonekitingamu n'okukolagana kuba emirimu gino gye tukola twetaaga connection oyinza okuba wasoma amazzi oba okuzimba oba okulima kati olina connectinga kyokka nga Mayinja gw'ovuma singa oba omutuukiridde ayina akasimu kayinza okuwa n'okuba awantu obulamu bwonna connection zi ebyo bemuwozaamu natuta ebisaati ku reception ne bangoba musirimu nyankole byakisiru you need to be connected anywhere okubaako kyoka kubanga that's the world eyo ya Afirika eyo yensi yonna so mwe mwenna abajerega opportunities mwebale naye ebbanga bwe liryetooloola ojja kugamba had I known a slogan of fools. Mayinja nze ndi musanyufu n'omulimu gwafunye mukama akuwa omukisa kola emirimu gyo ate naffe tu inspiring ebigambo byonna byombuulidde nga tusinkanye mbyebasa era neewuunya n'olaba ako ka Mayinja n'olaba avuma ka Mayinja bambi nga sente z'onoonya emyaka ena Mayinja azisaasaanya mu sekondi asatu nga n'amagezi n'experience gy'alina simple because awagire n'alimu ekyo kimu kuyisa omusiru
Chokati wemba nkula videos ino, sizi kuli la nsiyo na nkuli la haba abatono, kubaku bantu kumi kubaku mkulembe zogu. Video muji la bantu mitwaro kumi, manja kulika bantu chikumi benji kuli di. Simple bambara. Mainja Webali, ye ambasada wa National Water and Sewage Corporation. Mainja Musajja Mugezi. Wakuwemba lae Musajja Mutonotono, ayogeranga haba kazi, ne Musajja Muchi. Bara moyo nja kudda mubasomese ne bebe kulu ne full figure abasajja abo zetambuddeko nabo nimba ko byemba ko pako ate binyambi cyo kasina kyenjigide kusegirinya attention yaba nga nene akampala najja bwo nabara najja bwo mari najja nani najja kola sing kola.